Abaana abazaalibwa n'ekituli ku mumwa oba omumwa gwabwe nga gweyasizzaamu kiyita obulwadde bwa nnakimu bweyongera okwegiriisiza mu baana ng'okusinziira ku mukugu mu kulongoosa endwadde eno, Uganda eri ku mwanjo mu kubeera n'abantu ba nnakimu. Dr. Martin Mugenyi, omukugu mu kulongoosa endwadde, agamba nti bangi babuusa obwa nnakimu amaaso nga bangi tebabutwala nga kikulu newankubadde nga babulina bayita mu kusoomoozebwa olw'obujjanjabi bwabwe okubeera obw'ebbeeyi. Embeera eno eviiriddeko abantu abalina bannakimu okubakweka olw'okutya okuswala. Mu kaweefube w'okukwasizaako bannayuganda abeetaaga okubeerwa okusobola okutereeza ebyobulamu byabwe, eddwaliro lya Gombe Medical Hospital balangiridde okulongoosa bannakimu okutandika olunaku olw'enkya era nga we tutuukidde ku ddwaliro lino ng'abantu bamaze okweyiwa ku ddwaliro mu bungi okusobola okufuna obujjanjabi obw'obwereere. Akulira eddwaliro lino Oweekitiibwa Kyewalabye Male ategeezezza nti newankubadde bazze bawa bannayuganda obujjanjabi obw'obwereere, kyokka bazudde nti obulwadde bwa nnakimu tebufiiriddwako kwe kusalawo okubayamba. Twakolako ku lusisira lw'abakyala, tetukola olw'abaana, tetukola n'olw'abaami. Abaami tebatenda okugenda mu nsiisira naye nabo twakola ku nsonga zaabwe ez'okwekebeza endwadde ezikwata abaami, katuteekateekwa olw'abaana era olukwataganaku obulwadde ez'ensusu. Oweekitiibwa Kyewalabye ategeezezza nti wadde gavumenti egezezzaako okutuusa obujjanjabi ku bantu naye yeetaaga okwongera okugikwasizaako olw'abantu bafune obujjanjabi obulungi. Katwegatte ku gavumenti, katukwatagane ne division, tukwatagane n'obwakabaka, naffe n'abakugu ab'enjawulo n'ebitongole nga Smile tutuuse obujjanjabi eri abantu. Bw'abadde atongoza enteekateeka eno, mmeeya w'eggombolola y'e Lubaga, Zachi Mbeeraze Mawula, atenderezza omulimu omulungi ogukoleddwa Oweekitiibwa Kyewalabye Male ng'awa abantu obujjanjabi obw'obwereere. Kiba kituyamba abantu baffe okuba bafuna obujjanjabi obulungi. Era enteekateeka ya leero tugyebaliza omukulu kuba yayise abantu bajje bafuna obujjanjabi okujjanjabibwa oba okulongoosa obulwadde obwa nnakimu. Mu ngeri emu ne bannalutale kilaabu ya Bugoloobi bawadde obujjanjabi obw'obwereere abantu abawangaalira mu bitundu by'Enzigotta omuli Kinnawataka, Mbuya, Katoogo, Banda n'ewalala. Tuleeta kampu eno okuteesinga endwadde za njawulo, sukaali, katitisiti yonna ne tuleeta wamu n'okugema. Dr. Harriet ng'ono mukugu mu by'okukebera omusaayi okuva mu Uganda National Health Laboratory ategeezezza nti bazudde nti omusujja gw'ensiri gweyongedde era n'awa abantu amagezi. Kozesa butimba bw'ensiri wadde nga gavumenti efuba okutugabira bwe buli. Ekyokubiri, abasinga bajjanjaba abaana ne batamalayo ddagala abasawo lye baba babawadde. Bafunako bya kitundu. Jacqueline Nantale, BBS Terefaina, Gambuze.